nyawo etiana ono ono yani ono zizi wa nyawo wani zizi wa siwa wetirachi nyonyi nyawo nyonyi nyange nyawo nina bemanya benyonyi ziwa kakati nzani zemulongo mulongo nyawo zemulongo nyawo kati mujide chuwa tuyamba nyawo kuba yamba munsonga ki nasika nefu na uzivu nyawo wakona chi nasika nefu na uzivu wasikidani tato wange chevi tu ulagote utede aha wasikidani mwamiziwa tato wange chevi me natonda la kusika walio ukona chi nafumba nga msai nafumba nga msai nyawo ogwachi ogwente Nungu kula chinga kwa utunda. Enyawo. Aha. Kwa hivyo nasika mango kuyamaya kushikido kukaka. Nambu nyawo nyapa kakati. Yuso ngedesu wano kunyawo. Kati kwa chie chukutawanya. Chie chukutawanya choya gala nkuyambe. Kumpa kuyambe nyawo. Gua mumanyira wa. Mulaga buna inga tambula kaso mbaka sasiyo. Ne kubienzi sempu nila kubantu. Ya abusika bebia mtu usa kwe chuchariko. Mulongo ne kwa hati mwena kwele amanyi. Kati ya mchala wasu la mchala lewo ni ila beweza wa mumanyi. Ya mchala azalisa. Ya wasu la mchifumbi oche. Chiriko na bukuti ya wangulo. Okusinzira bwe yali wempulira nti mwami yalina amakaali ono n'abaana abawere kkumi n'okusoba naye teri mwana ayinza munoonya mujjanja ng'ate yali mulamu ng'alina sente ze n'amaka geebweya buli omu agamanyi n'omukyala tewali ayinza munoonya mulongo yenna kujja mpulira ku mutima osalawo mweki kumuleetewo Wawe vale, katika nkubuza shibuzo nange shewambu usanganga nguruba na abantu. Ofunira muwa. Katia chogenda chika kasani. Zena kama ngamba zika nekabila wanongo naganda nekabila ni omutu omu na agamba kakati mulongo chiabala awo. Kaya nagamba mukama gwebio nina. Kati guobalachi. Mulongo zona kule nasoko kwa gira na imuza musoka nali manina. Zolo wa uwaya Nene muita Ya imi rewa ngenga uliza ama uli ya jesa wemu Kabaka yali yogera na gamba Kabaka yogera ya vatewa ni ngamba Vatewa ni kakuli ya msai Wagwe mwini mgo yali yako langa fumba msai mbu Bakuchagula mmele yeri solo Nga kutuwala uwa Rwanda uwa Uyugula Nga msaja wabufuna nziwa ina makage mne kakati jengali Aha. Bwe yawo kati bwe yamala okwogera. Awe natandika omubuuliza ebibuuzo. Era n'abinziramu nsaba okwo ne nkwate kuwo ne ngende wa mukaderewo niyo yazaalisa gyasula. Era ne mubuuza era naye ekyo ekimu kye yaŋŋamba. Nti byanfuna simanyi ettaka lye yasikira bya busika stepmother we. Stepmother yali ayagala mutabani we yabasika nene basikisoro bwe mpuulira era n'abakulu abaliko mulongo bwe mpuulira we boogera abaana bo gye bali gye bali nyawo belani amanya bamuyita muyanja omulala Karega Namu Yanja Skovia Nandagea Oh, what is
za tibali ruddawa bari mu namwaya abo mukampala wano enyabo wali ongeze yoko gye babeera neta kati gwobeera nani kuno ku ntebe mbeera n'omwira gye mu kayungu mu nsula kati okolako mulimu ki kuno ku ntebe nsumba kusasiro oyina emyaka emeka Mukaga mwetaano. TV program koti ya maka no mulongo babidi Sara gemanya gange omwami ono bw'omulaba omulaba ategeera tolina bulwadde bukuluma taata tolina bulwadde bonna bukuluma unampaka tuwakano twanzibe anji Fata omuzindalo guno gumpeere omukyala mpulire nga sobola kuwulira. Bwatyo bw'abasindika abantu nange onsindikiramu. Twagera ku musomo gwawa ng'abantu bakoze obwegugu ngo nagenda okuli omukono gunsindika ne gwa Amina genze ngabadde nonya gwe. Kale sweet nawe gyebaleko. Yenze mama witi yebunamwaya. Ye mukwano. Naye aba abaana abamanyi. Mhm. Muyanja avuga boda. Mhm. Skolo via yali asoma busawe wa mchawe mungobe. Mhm. Omuwalo omulala ndoza abera side ze matuka. Mhm. Era twasoma ko nabo ku Saint Teresa. Mhm. Wa ebunna mwaya. Mhm. Ze ndi we ebunna mwaya. Ne uli jonze nali maita tawawe yafa. Ne mama wawe jali mchala woyo. Era bo balikwa kuba baliko bulungi. Nakamala n'okukubira essimu ku radio n'agamba nti njagala kwogerako ne Mama Senabuli anonsaba ennamba ya Mama Senabuli nga sigiina yenze Mama Whitney ebunnamwaya. Era twasonda n'obuyambi ne bugenda ku mulongo gamme so jja tusoma jja tuya twasonda ku registration w'abaana. Nja kugira ngenda kujjayo obwonki mande. Baba abaana abamanyi era muyanja mumanyi mukwano gwange ne lwansonga twasomanga nabo ku kati mumbuulize lwaki talabirya taata we ogenda kumpa n'essimu ye kale nzo nja kumpa essimu ye nja gifuna budde bw'eddembe nja kukuwenaye naye ate nga tetunnala kunenya nnyo baana omanyi wabaawo ebizibu ebireeta oba muli wamu nange aha Ne baba siba amaaso ne baba wugula ne baba siriwaza naye ku muzadde mugaa Katonda ne bw'oba oli bubi waakiri taata w'omuteeka waka mu kifulukwa n'aba nga w'omulabiririra. Naye ate omukyala. Mukwate omuzindaalo muteese. Aliwo abadde ayogera mulongo amanyi agange nze nabawamuka Susan naye omukyala oyo ayinza okuba nga alina kyamanyi ku bbaawe olw'ensonga senga talina kyamanyi yali adde anoonya omwami oyo gyali tuyinza okwekwasa maama we nti yakikola naye ng'omukyala oluusi ayinza okuba nga alinawo kyamanyi abakyala bwe mukikola Nze nina ebbaluwa kati ziringa 15 ng'abakazi ffe nga baagala kutaba bbaala bwe kuba bategedde abaana be bayenda wabweru. Nga kuba mwenna abasinga muli bakazi temuyina kye munyega naye omukazi bw'akikola akikola bakazi bazibu yebaka n'omusajja mu nnyumba ng'alowooza birala. Bameka abasera ababbaala abanga babazaddemu n'abaana.
Kati tugenda kola tutya. Bogamba hata chintu omukazi bamuuza talina kyamanyi naye. Nawe bw'olowooza. Mulongo nsaba kubuuza. Wangi. Mulongo okumanya ng'omukazi oli alina kyamanyi. Ate tulumiriza wano omuntu nga tunaba kukakasa. Mulongo omukyala ng'ali bulungi nnyo okusinziira ku bbaawe. Gw'omumanyi? Omukyala amumanyi. Gw'omumanyi ayogera? Nze mumanyi mulongo. Mulongo nkulamusizza nnyo nnyabo. Nkulamusizza nnyabo. Amannya agange nze Justin Nakisitu Lubega. Naye nze okusinziira ku mukyala bw'ayogedde nti abaana buli omu bali bulungiko nga ne maama gy'ali tasobodde kunoonya mwami we. Eddeku eryo lisobola okuba nga lyabaawulayawula. Ne babeera ng'omukyala takyasobola kufuna bwongo bunoonya mwami we n'abaana. Awungire gy'awungidde era afiireyo. Tuleme kunenya mukyala nnyo nti alabika yaloga omwami we alina ky'amanyi. Kisoboka okubeera ng'eddagala liri maama lye yakola oluvannyuma lw'omutabani okusikira taata we nga lye lyaleeta obuzibu okuba nga lyabaawulayawula. Ekibuuzo, omwami ono omulabidde ebbanga ki mu mbeera eno? Mulongo mulabidde emyaka giri mu etaano. Omuzinda ogwa mukyalo lya wadise omukono omu, tulabe ekyokkola. Jebaleko mulongo. Kale mukwano nawe jebaleko. Naye nze mulongo kukyendabye. Omwami oyo engeri gye yasika ng'alina ebyobugagga bwe. Bannaye tetusalira muntu musango. Naye maama alina kye yakolera mu bifo by'obusika. Okitegedde? Ayinza. Ayinza okuba ng'alina kye yakolera mu bifo by'obusika. Naye nga yatayagaliza ate bba kugwa mu bintu. Ayinza okuba nga ye yayagala. Bawe agende bwakyo yasigaze ebintu. Zirizo omuzinda ogwo. Oli ku Star TV program kooti y'amaka n'omulongo babiri Sara Bema. Wandisemu. Tuwa omwami oli, wa omwami oli asembayo wali. Guyise bw'oti. Akuuma kafo kyakalina mulinnyo. Wangi ssebo? Mulongo gyebale. Kale ssebo naawe gyebale. Ngamba. Teeka omuzindalo ku mumwa. Nti omwami oyo kituufu yasikira ebyobugagga naye nga tetunnanenya muntu kubanga abaana kkumi bonna tebayinza kumwesamba mulundi gumu. Kitegeeza n'oyo omukulu alina ebibye bye yakola nga ebyatayinza kwogera. N'ono yennyini? N'oyo yennyini kubanga abaana kkumi okumwesamba omulundi gumu. Mu baana kkumi akirimu baamu akununula n'agamba taata beera wano wadde ndi mwavu. Nati nange ekyo kye ngamba nti mu baana bonna ne mubulamu omuntu omu. Omwana omu kubanga ye omukazi si nsonga naye abaana gy'emisayi ne mubulamu omwana omu akununula. Leeta omuzindalo olukono n'ono gwe kennyini guleete. Wangi? Kye njagala okugamba. Mukaddelewo ne yangamba waliwo abaana babiri ababadde bamujja nga bamuleeterayo ku ngoye ku sukaali naye kati tebakyakyo. Kati bayinza okuba nga baabawugula. Nze mbadde mbuuza abo abakyala aboogedde nti omukazi alina ky'amanyi. Omukazi oyo ali ku ttaka ly'oyo bbaawe lye yasikira oba? Si gy'ali. Kati aba yabikola atya nga taliiyo? Singa ali kutaka wali gambye kale yakikola ng'ayagala mwami wage. Afune ebyobugagga. Musindalo guwa omukyalo yakuli emabega. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nze nzikiriziganya n'ekyo ekigamba nti abantu bonna bafa ku mwami oyo baba ugula olw'ensonga. Nze mbeera mmende ewaffe. Taata wange balina waliwo abaali balowooza nti ayinza okusikira jjajja waffe. Baaba we namuliisa emmese mu binyeebwe ng'alowooza nti bayinza omusikisa ki? Jjajjaabwe. Olwo natandika olwala omutwe
naye nga bw'omulaba olabira ddala ngategera ngaomwanoyo naye swawe nayinza okugamba nti baana yekanfunayo emitwalo esatu ngitwalire teta wange wallahi nezikubula ngaoli oyagala ogendeyo omulabeko ne bigaana ate awo wozifunira n'ofuna kizibu kirala mu kifaananyi nga nze muwalawooyo omwami omwami oyo abantu eyo nabaabawugula tunoonye buyambi bugenda kuyamba mwami eyo kumujjanjaba naye ebyo okugamba ngono mukazi simaali kibiki oyo folokote tumanye kutwala maaso awo Olu ku Star TV programu kooti ya maka omulongo babiri Sarah Gemanyaga nga bawukagira omukyalo oyo kyateeseza tuwanika emikono. Kati obadde lwaki temubiteesa? Kale tumukubireko mu ngalo. Kati mumpe wano obuyambi. Muyimuke barakallahu fiku. Neeyanziza nsaba obuyambi tekano leesu yange. Sente muzirete ami nafuna giri tawa ina buwivu nga tewatu wa buyambi ngo basala ko buwivu nebo na zino nyote sebo na ufu kata zira bo ya zira bo DJ Gamba mulongo, gamba nze mulongo, gamba mulongo.
Molongo. No. No, Biachama, tu no habías mucha, mucha o lugambo, un poco ya vi. Dije que va a caimba, vamos ya con Molina Muchama. Chali Kusta TV programu koti ya maka haumulongo babidi Sara gemanya gange tu chali ntebe na chuogo na luna kuolua lero soko kwe ya zaba tumwena mbuli omuke yere kereza kutu obu ya mbio lua lero edhi haba lua deva fe neba na fe abala lava tanaba kulabi wako na bisinga waku vye ntebe ojakuwa bidaba mprogramu ya fe redako Salamu kama katunda wankumi na bulonji. Tewena wina tuprogramu wene tusuwa kwa mikuano jafaba Iron Petroleum Jerry. Na mikuano jafem. Bashanta bitu walde wakaliga. Tuweba za mlongo garments. Bali mchibuga wakati eduka lichikumi ya namo satu. Kugrandi kona. Batunda ngoye zaba mivoka. Temuli ngoye zaba chala. Omuntu ya nari yeyo. Nga tusobo nde kutuwa buyambi. Nga tebuli uo. Ogenda kunonya. Na alabi ya programu eno. Sabo tuweleze ku 0-5-10-13-13 na ku 0-5-10-13-15 na bisinga webi ya tebe mprogramu ya Fena Dako mwela bulonji mwela baha.